Nze kumalaika namwe gye muwangalira, kansubire muli bulungi. Olunaku lwaleero ngenda kubalaga emirimu egiri mu Germany. Bannange, mugezeeko nga bwe musobola okulaba nga mu applyinga, kubanga bino ebintu bya visa, engeri we mbagamba evisa zino nga tesi employment nzibumu. Ate era nga we mbadde mbagamba nti bw'obeera ng'ofunye omulimu n'otuuka wano n'omala okusettlinga, osobola ereeta famire yo, mukyalawo oba abaana bo, bamwamiwo. Katugende mu maaso. Genda ku website yo, ku gundi yo, ngenda teekawo link eri awo wansi awo. Bw'onoogikoonamu, ogenda genda ku page efaanana bweti, oba okitegeera? Ogenda mu page efaanana bweti, oba si ekyo osobola okugamba "Make it in Germany", no scrollinga paka ku page gy'ogenda okulaba "Make it in Germany". Waliwo ezimu ezisooka nga ziriko ebintu bingi, nowabeerawo efaanana bweti. Kati genda oclickinge wansi, oscrollinge, oscrolling, simanyi mubiraba page bwetyo, oscrollinge, oscrollinge wansi. Kati ebiseera ebisinga wano eno bano abantu baagala nnyo ba nursing, abantu abagenda okukola muki, mu bakadde, oba okitegeera? Nanti kati nga wano bebagamba, "As a nurse, you will take care of people and support them in every phase of their life." Bibyo sigenda bigendamu, patient care, biki biki bwe bityo. Kati ne bakugamba though waliyo other jobs, emirimu emirala gyegiri. Kati wano bagenda kugamba recognized qualifications zizo eza nursing, ne bakulaga ne medical fitness, biki bwe bityo. Kati wano ne bagamba gwe kenyini nyini mbadde njagala obyesomere, though Bannayuganda temwagala nnyo kukola ki, temwagala nnyo kusoma, twagala nnyo ebintu bya kuyika kuyika, oba okitegeera? Scrollinga wansi olabe osobola okukola your career prospect, prospect, n'olaba "Start the recognition process", n'ogamba application, biki biki. Kati wano eno bagamba "Apply now, find a suitable job position in our", then bagamba "in our Make it in German job list". Osobola oclickinga wano ng'oyagala okulaba job list. Kati oba oyagala ku applyinga, genda wano ku job application. Kansubire mulaba. Nange nyinza okubeera wano nga neerogoza nzekka nga temulaba. Yeah, I think, yeah, oscrollinge wansi, oscrollinge wansi, ye eriwa job application? Yino job application, oba okitegeera? Gendawo oclickingewo. Ogenda ku job application, genda oscrollinge wansi. Ndowooza olaba omuntu bagamba "Apply for a job from the application of the job interview. This is how you ideally prepare yourself for the application process in Germany." Kati wa wano bakulaga, bannaye mujja kukola interview, osaaga ojja kukola interview ku online, bakulage. Bagenda kugamba wano eno cover letter, beetaaga cover letter. Mujjukire beetaaga cover letter yiino eno, CV, curriculum vitae, byonna nabirabalaga, oba okitegedde? Ne bakugamba data, biki biki, bakugamba education, biki biki, skills, biki byonna, oteekeko ne language gy'osoma. Kati wano ne bakugamba ku bu tip nti on the Europass, gwenga Europass nagisomesa engeri bw'okolamu CV za Europe, oba okitegedde? Gikolere ku Europass. Obanga tonagiraba egundi Europass eri muki, eri mu YouTube muno, mu ku YouTube yange kweri ako, nga mbalaga bwe bakola CV ne cover letter. Kati bw'obanga bagamba, "Do you have any question about application and job search?" Bw'oba olina, bakubire essimu, oba okitegedde? Koonaawo wano eno ofune enamba yaabwe obakubire, oba okitegeera? So kubanga njagala buli kintu kyonna kyonna tukigendemu, oba okitegeera? Gwe kennyini nsaba obyesomera ebintu bino eno, oba okitegeera? Obyesomere nga ggwe, kubanga otabyesomera, mukwano, nze nange sigenda kusomera. Kyoba olaba mu applyinga ebintu ng'ogamba, "Nange nkikola ntya, nkikola ntya?" Oba okitegeera? Simanyi we nkikola, oba okiraba? Kati w'omaliriza wano eno okulaba ebintu by'olina okuteeka mu gundi, ng'ogenda wano bagamba "Find a suitable job position in our Make it job list". Genda wano ku job list. Bannaye, mugiraba bannange job list? Let me see. Ah, akapeesa kenyiga kafu. Job list, genda wano ku "Make it in German job list". Tugenda kuba link kweri awo mu gundi yaffe, mu bio yaffe. Gwekeberamu ogirabe, clickingamu, ogenda kujja wano eno kweno page y'emirimu, oba okitegeera? Giigyo bagambye a multitude of Job advertisement and offer, biki biki biki, byonna biibyo. Kati labayo emirimu, nzi njigira nnyo such that olabe. Waliwo wano eno eja nursing professional type of temporary employment contract, work time model, biki biki biki, biziizo. Kati gwe jangu wano eno olabe emirimu, oba okitegedde oba si kyekyo, osobola okujja wano eno n'osearchinga emirimu gy'oyagala. Boyi nunzi kisearchinga, oba si kyekyo, osobola okujja wano eno n'onoonya n'onoonya. Banaye, njagala mwesomere ebintu. Ndowooza obiraba, giigyo emirimu, giigyo emirimu giigyo, oba okitegedde. Kale katugeze nga guno eno, tuguviewinge, tuguviewinge, tumale oguviewinga, tulabe we tugenda okukola. Kati olaba guno omulimu nga we guli. Ndabika nzoominze nnyo, ndowooza. I think so, yeah. Okay, omulimu ndowooza guugwo mugulaba, oba okitegeera, guugwo. Kati bw'omala ogusomako, bibyo ebintu byonna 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 byonna, bw'omala obisomako do. Kati ebyange wano biri mu Lugermany, gweosobola obikyusa ne bigenda mu Luzungu, oba okitegeera. Kambikyuse wano eno bigende mu Luzungu. Translate, translate Germany to English, Germany to English, such that translate. Kati biibyo bimaze okutranslatingibwa. Kati olaba guno omulimu, mugulaba maama ne taata, nti wogulaba guno omulimu, kampani yiiyo, biki byonna byonna mubiraba. Then ekirungi kya gino emirimu gya Germany nti gundi email eri wano aside, email yiino. Bw'olaba wano eno side eno webeerako emirimu, eno side ebeerako email. Bannange, munootinge, kola cover letter, mukwano, nga cover letter nnungi. Mukwano, kola cover letter, owandiike bulungi email, "Dear sir or madam," biki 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 biki, ng'ogikoze bulungi, ogibasindikire ne CV yo ne all the requirements. Oba olina CV, oba olina CV, olina cover letter, olina omulimu gwo gye wali okola binene, oba maybe gundi nga bakuwa ka certificate, nobeera ne academic certificate, byonna bibakube. Trust me, ojja kufuna omulimu. Trust me, ojja kikuba. Ziizino, yiyo email. Banange, Mukama mulungi. Email yiiyo. Not only this job, emirimu gyonna gyonna bwe gityo bwe giri, oba okitegeera. Katuddeyo wano eno ku mirimu emirala ogirabe. Genda onoonye omulimu gw'oyagala nga ggwe, oba okitegeera, nga ggwe. Giigyo emirimu emirala giigyo. Bakugamba, "Do you have a question? Do you have questions about job application and job search? It is recommended to send your CV." Byonna byonna ku ebiri. Bannange, toŋŋamba nti tebiriiko, toŋŋamba nti biganye, kubanga nze mbikoze ku ebiri. Ndowooza olaba n'ogwo omulimu guugwo, era gugwo omulimu gusomeeko. Obuzibu bwe Bannayuganda temwagala kusoma bulungi. Gusomeeko, ogwo applyinga ng'ogumanyi. Dabayo email yiiyaawo, email. Bannange, togeza n'owandiika email ng'ovuma bano abantu. Togeza n'owandiika email ey'ekisiru, kubanga wona ogiwandiika ng'oli Munnayuganda, ovumaganya ffe Bannayuganda. Bambi, mbaagala nnyo, Mukama abankuumire. Era bw'obanga ogenda forwarding eno video, egende ku muntu emusaana, oba egende ku muntu munnange anoonya emirimu egyaba engineer weegiri, egy'abaana, oba okitegeera, gwe searching omulimu gwo. I love you so much. Mukama bampeera omukisa, Mukama bankuumire.